Oluvannyuma lw'okuwangula Uganda ggoolo 1-0 mu luzannya lw’okusunsulamu abaneetaba mu kyani olwasooka, ttiimu ya Tanzania yakyusizza omutendesi. Wadde guli gutyo, kapiteeni wa Uganda Cranes Milton Kariisa agamba nti tebatidde era beetegese bulungi okulaba nga bawangula omupiira gw'enkya ogw'okuddingana. Training zonna abatendesi ebadde batuwa ziraze nti buli omu mwetegefu okulwanirira eggwanga lye enkya. Kariisa agattako nti ku luno baagala okwongera ku muwendo gwa ggoolo era kye kimu ku bye bagezezzaako okutereeza mu kutendekebwa. Trainings ezisinga nti tulaba nti tutuuse tutya mu bokisi, tuteebye ggoolo mmeka mu training, era tubadde tukikolako era tukikozeeko nnyo, era ndi mugumu nti enkya tugenda kufuna ggoolo eziwera. Kariisa era asabye bannayuganda okujja mu bungi okubawagira beeyongera amaanyi. Tanzania ttiimu nnungi, wawo tunuulira abasambi baayo balungi, tubawa respect, naye we tubeere waffe nze ndaba nti ate ffe tubasingako obulungi. Omutendesi Micho agamba nti wadde Tanzania yakyusizza omutendesi era ng'eyongeddemu n'abazannyi 3 abapya, alina essuubi nti Uganda yakuwangula omupiira guno. But players know how we work, in what kind of details we are going. We know what are the strong points of opponent. They know what are our strong points. They know what are our weak points. We want our weak points to hide. We want our strong points to present, same like want to close their strong points and expose their sources of vulnerability. Uganda bwekuba Tanzania olunaku lw'enkya ebeeyitawo okukiika mu kyani omwaka ogujja. Regina Naluja, NTV Kisaawe.